Ebyonna nabyo byampuna. Ate mumalala abakugu n'amakampuni ag'enjawulo okussa abantu se kino mba kyagenda mu maaso n'okwewandiisa okuyingira omwoleso ogw'ebyobulimi n'obulunzi ogutegekeddwa Vision Group nga gugenda kubeera Namboole ng'ennaku z'omwezi 17 okutuuka nga 19 omwezi guno. Abamu balaze ne bye basuubira okwolesa ate abalala ne balaga ebigenda okusomesebwa. Abama kampuni agakola n'okutunda ensigo z'ebirime okuli eya Simulo Seeds Uganda Limited nga bano batunda ensigo z'ebimera naddala ez'enva n'abanne Sako 1996 Limited nga bano balima okulongoosa n'okumanyisa ensigo z'ebirime balaze ebyo bye basuubira okwolesa mu mwoleso ogwa Harvest Man Expo okuva nga 17 okutuuka nga 19 mu kisaawe Namboole. Daphne tusabe ngono yaddukanya kampuni ya Simulo Seeds Uganda Limited agamba nti enva endiirwa kye kimu ku birime ebisinga okwettanira abantu abasinga obungi nga bano bwe basiisira okulaba nga abalimi bafuna ensigo ezisinga obulungi era ez'embalanga zino bazijja mawanga ag'enjawulo omuli Kenya, India, Netherlands, US n'endala. Olima ebintu ng'ebyo kijja kituyamba ffenna ne tuva mu bwavu. Agaseko ni mu kiseera kino balina ekika ky'ensigo z'ennyaanya ne kasooli ebipya bye baleese omulimi yenna by'alina okwettanira nga bingi ku bino baakubireeta mu mwoleso e Namboole okusobozesa abantu okubirabako n'okusomesebwa engeri gye babikolamu bw'ati n'akubiriza abantu okujja mu bungi. Ojja kusangayo ebintu bingi, ojja kusangayo abalimisa ababayamba, buzibu ki bwe mufuneeyo, mubabuulire ku kugamba babayitiremu engeri gye musobola okumanejingamu ebintu. Ate ye Godfrey Katwere nga kitunzi wa kampuni ya Naseko 1996 Uganda Limited abalima n'okulongoosa ensigo z'ebimera nga kasooli, ebijanjaalo, omuceere, kaawa n'ebirala agamba nti bayambibwako abakungu okuva mu kitongole kya gavumenti ekivunaanyizibwa kunoonyeza ku birundibwa n'ebirimibwa ekya National Agricultural Research Organization bufunze Naro nga baliko ensigo empya ez'embala zibavumbudde nga zisobola bulungi okugumira embeera y'obudde yonna ne zibala. Ensigo eno ekola bulungi ebala ya miro ebiri. Erea ekola bulungi nnyo mu Uganda yaffe eno mu bitundu byonna ebya Uganda era abagikozesezaako bagyagadde nnyo. Agaseko nti emyaka 20 gye baakamala mu bizinensi y'ensigo bakizudde nti ensigo embi ze zivaako abalimi okufiirwa amakungula gaabwe. Bw'ati n'akunga abalimi okwetta mu mwoleso e Namboole okulaba ku nsigo zino okufuna okusimusibwa okw'enjawulo ku ngeri gyezisimbibwamu okusobola okubala. Ekyo tukubiriza abalimi baffe mwenna gye muli mu ggwanga mujje tubasomese engeri kasooli ono gy'alimibwamu. Adrian Mwani Kabale yakusakidde gwino ku Bukedde TV.